Omuntu omusiru ku nsi kuno yateeka obusungu ku bbaasa ereese ebbaluwa era okukakkana n'agiyuza mu ntegeere y'entono n'atasooka kufumiitiriza bibadde mu bbaasa oba asobola okubitereza y'amagezi g'amatono kye gamuweereza kuyuzayuza bbaasa. Baganda bange ne bannyina z'omusango gwe bavunaana Bobi Yanga today ne batuuka n'okumuteeka mu kkooti masho oba kkooti y'amagye mbu gwakusaasaanya kale bule. Mujjukira akatambi omukuba jasa abali e Somalia, baganda baffe abali e Somalia, nga yeemulugunya ku payment delay nti omusaala bafuna mutono naye ate nagwo gwennyini tebagubawa. Bobi Yanga gye yasanga akatambi yonna n'agamba nti aaa kana akatambi keetaago sheyalingibwa. Olunaku olwaleero tebavunaana Bobi Yanga mu kusaasaanya kalebule n'abajasa abamu be baakwatiddeko babavunaana kulebuula kitongole ekyamagye. Agamu seveni ye gari imbe nsi ntiga gwanga Yoweri Kaguta Museveni today gokabira mbusima balebu de kitongole chama joba nawe commander in chief bakulebu de na yate ababana boba kolera mafaya bakaba kolera mafaya okolereka mafaya ngo chima mazi okolereka mafaya ngo kuba buloka na ya mafaya geba kolerera ga kuyita masasi ga kuyita midumu jamu ga kuyita muziguru ned ga kuita muzibomu, ga kuita simanya muzara pigi, na yebwa atudentewe mu state house, sente z'abaana abo, gwozirya, esawa eno olimu kukana nti abaana bebamu, basusso kulebula mbeero onoonya omusirikale, eyayogerera mu katambi ako, Yoweri Kaguta Museveni, gw'olimu kukaaba kulebula, naye abaana abo bakaabira obulamu, abaana baabwe be balekanga bato, ngali tebabateekeddeteekedde kubanga n'akasente ke baali balekedde ku akawunti abakyala balabirira abaana baabwe bamulekwa Museveni akasente konna okezizza. Now yegwe muntu essaawa eno akaaba okulebuula. Museveni musajja muzibu nnyo nza nsanyusa. Museveni yakubba oluyi n'akaaba. Museveni akubba n'akkubira enduulu oye Museveni. Yoweri Kaguta Museveni empisa zo ze zikulebuula obubbi bwo bwe bukulebuula. Tewali bigambo byayogeddwa mu katambi nga biweebula mwami Yoweri Kaguta Museveni. Mwami Yoweri Kaguta Museveni ekimuleebuula ngalo mpanvu butakkuta obubbi obususse teri n'omu akuleebuula. Omuganda agamba tewali omukka tewabulawo muliro kakati gwayina okwetereza ng'omuntu bw'oba okooye okwogerako nti owunya naaba, bw'oba okooye okwogerako nti ku nnyindo z'okubaako eminyira nyiza. Naye bw'oba okooye okwogerako abaana okukomplainingako buli kadde abagenda e Somalia mu bikompola muzibomu, abaana oba okooye okwogerako nti obabba then basasule ssente zaabwe ate zonna nga be bazibawa. Yoweri Kaguta Museveni buli mujasa lye Somalia UN emubalira dola 10. Buli mujasa lye Somalia UN emubalira dola 10. Yoweri Kaguta Museveni ku dola 10 abaana bawako dola 7 ate nga basula n'okumala omwaka nga n'olusanvu olwo tebalufunye. Obaawula nene aka katono ke balina okufuna nako tokabawa. Abaana b'eggwanga oba amagye g'eggwanga Museveni yagatunza UN mbugakuuma emirembe Somalia naye ate ssente ze basasula abaana abo Yoweri Kaguta Museveni ayagala zeekomya bw'omu na bafamire ye. Oluvaawo enkyanga agamba mundeebuula. Nebwe kyogamba bo bali abasiba muzibomu omwana n'akeera ku makya n'alaba munne ngattibwa n'amuyolayola n'agenda amuziike ne kutaka eritali lyabwe nga talina nasuubiridda mu Uganda. Enkya n'abeera frustrated n'abeera stressed ekampala abaana be tebasoma abaana be tebalina kyakulya ng'ogamba omwana oyo bw'akwata n'alikoodinga akatambi akalaga obulumi bwe bayitamu nti abeera mukyamu. Yoweri Kaguta Museveni sooka onoonye ensonga lwaki omujaasa oyo ayogera olulimi lw'olimba nti gyewava wadde si gyewava oli munyarwanda oli omwana yabadde munyankole oba yali munyankole olulimi olwo mpulira lw'abanyankole. Yoweri Kaguta Museveni sooka weebuuze ki ekyaleetera omujaasa oyo okwogera ebigambo bye yayogera, ki ekyamutankuula. Nabagamba bw'olaba emmese edduka egenda mu muliro manya ekijigoba kyokyo okusinga omuliro. Omwana yasooka kuyita mu mitendera mituufu, baasooka kusaba na ddembe ne balabanga kiganye kyokka bannaabwe beeyongera kufa kakati ye n'asalawo ekyo yakikola ng'ekiraamo. Oyo omuvubuka oba omujaasa ekyo yakikola ng'ekiraamo waakiri afe naye ng'abalabisizza. Abaana mwabaziba amaloboozi temubakkiriza kwemulugunya buli ayogera ku payment mummwe
Omwana tasobola kudda. Abajasimo n'abali e Somalia, buli yemulugunya ku musaala tasobola kudda. Kubanga balaba jaine nsigo jasiga mu bannamaje. Era buli lwogamba bannange payment ya fenge kere yobanga bosi ye nazze. Nova n'ogamba ku paledi naye mukama wape payment ng'ekere ye. Oyo mukama wamwe kola ate mufa ngenda bikolako. Naye atenga agenda kukutta. Kubanga oyine nsigo joli mukusiga. Mubajasi nti namwe musobola okweyogerera. Mumanye kya Muhammad Kirumira. Kwogera mazima nga ine nsigo gyali mukusiga mbasirikale ba polisi. Nti ewali ebikyamu fefe nnini fe tulina obyetereza embalabanga buli wa polisi yenna agenda kutandika okubyogera ebitateredde. Ne bagamba nno kati okugema bali tukube Kirumira bali batye kakati kyabadde bakola Somalia. Buli mwana avaayo ne yeemulugunya ku payment delay. Mumusalira gwakufa temubazza kuno mubaziikeeyo mwabasigala e Kampala muli ku ssente z'abajasi mulya mwabatunda mwatunda abajasi b'eggwanga bemulimba ensinti kati bemulimba nti baggwanga naye nga kakati ffenna tukimanyi nti mwabazza mu nsawo zammwe Museveni abajasi abo wabatunda mu UN buli mujasi afuna dola lukumi nene dola lukumi bwe baali kunye Somalia mu masasi muzibomu tolubawo bawako lusanvu kale olusanvu olulete nga gwe buloke yakutula ddiiro naye n'olusanvu lwabwe tuyagala dulete abaana bamaze emyaka myezi kati kumi tebafuna musaala balina amabanja abakyala babagoba mu nnyumba abaana babagoba ku masomero oyagala abaana abo bo bakole ki actually gwe Museveni oyagala bakolere ki Museveni onsunya ate oyagala nsinika ebinnyo ffe twalina omusomesa ye Butambala bamuyitanga Madamu Gladys ye Butambala CS mabanda CS ye Butambala yali asomesa mathematics ng'amala okusomesa n'alaba abatakutte n'abakuba bubi emiggo kyokka ate n'abayimusanga ekibolezo mumukuba engalo mafi mafi awomye mafi ma ejjogo zinnagaana zindikavuuka kaggumu okuva obuto zinnagaana sikubira muntu ngalankubye kali Museveni kyekyayagala kukola abajasi obabba naye ate oyagala bo basigalenga bakuwaana oyagala basigalenga bakukoneramu omujasi wenna owamagye omujasi wenna owa polisi gy'olikoma okukuumira Museveni mu buyinza gy'olikoma okubeera obubi abaana bo gye balikoma obutasoma gy'olikoma okukuumira Museveni mu buyinza naggamba gy'olikoma okulya ng'enkoko abaana bo naggamba gy'olikoma okulya ng'enkoko gy'olikoma okukuumira Museveni mu buyinza nga ye Museveni gw'olemezza mu buyinza alya nkoko nga gw'olyanga nkoko gy'olikoma osula ng'embizi nga ye Museveni gw'okuumidde mu buyinza alya kanyama k'embizi gwe kw'otasobola kwakisesinga mwe mulina okwebereramu nammwe mwennyini temuli ssebo ate mmwe muli bubi n'okutusinga waakiri nnoffe twebakako mu busiisira bwaffe naye mmwe muli eyo ku mawanga musana gubookya naddala abali e Somalia omusana gubookya naye nga gubookyera Museveni bo muzikuba naye ng'eno Museveni yayawula kakati mmwe mulina okwebereramu gye munaakoma mukuumira mu buyinza ye gy'ajja okukoma okulya enkoko mwe gye mugenda okukoma okulya ng'enkoko Museveni bw'oba ogamba nti Bobi Yanga wamusibye lwakusaasanya katambi ka kaleebule kati nze sisaasanyiza katambi ka kaleebule nze nkuleebudde kale Uganda yonna gisibe era akatambi ako vidiyo eno bweggwa ŋenda kabateerayo mukalabe mukawulirize mulabo bamwe abaddemu obulimba oba mwabaddemu kaleebule yenna Museveni ewamwe Rwanda amazima agakaire nnyo abangi ge muyita kaleebule nkedde nkugambye nti wazaala mukase sendegeya alogamba nti nkuleebula ku kyalo ne tugende nkyakugeni enga omwana wo onoobiddamu teri akuleebula yoweri kaguta Museveni byonna eri abadde mu katambi ako mazima geerere lwakuba gwe yoweri kaguta Museveni wakyawa ekintu kye bayita amazima teri akuleebula ngaroso zezikuleebuula mpanvu era nakugamba gye buvuddeko Yoweri Kaguta Museveni muno mwogenda obbirabbira lunaku lumu naawe olyebba olyekomyawo bwekomya ng'obadde weetwala ogambe ya rabbi mbadde nebbi omuntu omubbi atuuka neyebba ne Museveni ali enyakula yennyini neyeetwala ali ezza luvannyuma agambe ha la haula mbadde nebbi mutabani wo Muhoozi we yabeerera kamanda land force yakola birthday n'agula embizzi n'agula omwenge ne yeetoloola eggwanga n'akola ebikujjuko naye Muhoozi afuna ssente mmeka omwana we afuna ssente mmeka
Njagalo kutiba tegeza kwa mwenaba na Uganda balaba vidi yenu. Ezimu kusende za kwa bathinde za Muhoozi. Webi kujuko ya bathinde ya Muhoozi. Zesente. Haba nabu zibaba anje saweno. Zesente haba jase Somalia. Zibaba anje saweno. Ezimula beza kwa bathinde ya mwami Muhoozi. Zesente zibaba anja. Bobali yeri babo nabona. Mutabani walieno yeya gara. Ateba kedebe murugunyi zako. Wewe nani? Toka. Nja kukuta. Hata ya kuteba bobi yanga. Musima nyanga baamule basa sanzobu tambia umulebula. Yowe likakuta Museveni. Nga tona kula kuchizibu chukuta wanya. Nebu wali kuata haba chogera ko. Chochiriro ndabalala haba chogera ko. Museveni. Nga tona kula kuchizibu chukuta wanya. Nyo kuata haba chogera ko. Chochiriro ndabalala haba lichogera ko. Omuntu nategera. Aja njabe chiru adoku vakunsibu ko. Yeso nga wachi wetuba tutuwa galo kukazu omutuba. Tukuteme ragbala kuva kunkolo kolo. Kwa wata kuteme kuva kunkolo kolo. Gudamu negumeruka. Kali nebo kwa ataba bobi yanga. Nebo kwa ataba jasi. Aizo wagize matabi. Ze nkolo kolo zechi ziwe chechili mkuta wanya. Zichariwo. Bobo ya galabale kira ukulebula. Sasula habana sente za wezebako lele Somalia. Ala jasi mwene Somalia. Habari gani. Jeno itongo abatumi day. Ejo chemuko la chechi tufu. Temukiriza. Kuruani langa muntu yenga buwaberobu. Runji nga mweje mweyonge roku wabubi. Oye nsonga wachi mulia bubi. Oye nsonga wachi musula bubi. Oye nsonga wachi mubona abona. Mwemu ino kwejuna. Kakati nchabu genda kujisechi wandi. Kumbu ya kumyemu bajiaso umulilo. Mbakumemu mazi. Mbakumemu mazi. Haba jasi mwe na, abe Somalia na abali mu Uganda. Lwe mulite geranti ono chechizibu cha mwe. Mulikeera kumuambalida. Ataba singa katiba chimanyi. Bamulezeko. Kubanga, yowe likaguta Museveni abade banga dene. Chiche bachusi za momu vula mubu abwe. Nkeera na jana ayogera. Hava vubuka mkore, elawe mutakore, teri gavumenti, elikutela sene musawu. Naba jasi, naba gamba chechimu. Mwaba jasi, mkume gavumenti ena. Neberi wa gavumenti erija, teri gavumenti, elipula nyom jasi mugaga. Gwevawo, tugezeko. Umusajjoli kumukazo kuba. Togeza nova wano, nebo olive wano. Teri musajjari kwa galanganze. Ndeka ngedenge zeko, mfune chipime chituku ndare, wabagwele umusajjo mutufu. Yuwe likaguta Museveni. Eliyotu tisa tisa. Bavubuka mkore. Bavubuka mkore muti. Teri gavumenti. Elibatera sente munsawo. Vako. Tupime. Miaka asatu mumu kaga. Miaka asatu mumu sambo. Yimbo uru yimba uru. Tuvire. Fetugeze ko mulala. Hila naibu alitu njiza. Hila naitu ligawa. Netuwa gana. Etu mkoji. Fetu kowa kujuki zoya atu njiziza. Kwa mamu laba katambi yako. Nyinga sina balaga katambi yako. Ngenda kabale kera yo. Vidi yeno jesembera. Asokemba wa karozo kana. Namvuddeko mu bukala amufu. Ah bazadde bannange ne banna community bannange. Bosala ngo mwana ngolaba alinga aliko bulemo banga tatuukanye mutindo gwa bana banne. Ngobate yenkana mutindo gwa bana banne mu byokutegeera mu byobulungi. Ngari kubule mkumubiri, oba kubwongo, tomubola anga. Atena mwabali mkommunity omwana oyo mwawangalira. Tomubola anga. Omuganda agamba, nte mwanyi jewesiga. Mwe mutaba mulamwa. Ate gwosuse mwanyi. Enkera, omusanga mitala wa mugga. Kuba akafaananyi, nga mama wasi ya yamutta. Obanga abatuze asere ya wangala nabo, bamubola. Olali asya chafudde famire yabwe. Olaye Asia, chafude charo kweba muzise. Waluwe yali azikidua konga Asia. Waluwe yali asitude kubikonge nga Asia. Waluwe nsigwe yali ekari deyo nanga sichi koba charo. Wabule nsiyo na. Narevulane bakabanga bagwe bakabira Asia. Bazadde Asia. Mwina yo mwana ya soboro kwenka na Asia. Kakati bazadde Asia chino chebakola. Echo kukuza Asia. Oba aliko bulemu, oba chi. Neba mulera ngo mwana, neba mutitiria. Nyesongaruachi basobodo kungula mu Asia.
yensonga lwati nabo okuchalo jiramuzisi baganyuddwa mwasi wabaddewo abantu nga tebalabanga kuba his excellence Bobby White nga tebalabanga kuba SB4 nga tebalabanga kubaani bonna ab'ebitiibwa ba MPs ababaddeyo batedi nambozi n'abalala bangi besobola kumenya nga tebalabangako bafunye omukisa ogubalabako lwa Asia tonyomanga omuntu buli mwana gw'ozadde abeerenga mwana nkiddamu tonyomanga omuntu buli mwana gw'ozadde abeerenga mwana oba aliko obulemu oba taliiko bulemu mukama asobola okukuteera ebirungo mu mwana aliko obulemu by'atawadde oba by'atatadde mu mwana ataliiko bulemu so temubolanga abaana buli mwana mumwagale kyenga nnyo Katonda abanne ensonga lwaki yakuwoyo mu bino ase byabaddenga ayogera gwe byoyinza okuyita ebyokutafujjana byebibadde binyumira abantu byebimufudde Asia n'ekyo gwe ky'olabanga ekikyamu mwana wo kyekiyinza okufuula omwana wo kyaliba mu nsi temusuulanga abaana temubolanga abaana naddala abaliko obulemu ku mibiri ne ku bwongo singa maama wa Asia yasuula Asia obanga yatta Asia yamutikka ejjinya mu buto obanga yamutuulira obanga yagaana omuyonsa ani alibadde amumanyi so buli mwana ajja n'omukisa gwe oba aliko obulemu oba taliiko bulemu nze yeekolera itongwa kambalekereka video kano 7 nabadde amanyi mmuvuddeko omwana oyo nayo olwali kambalekereka video kano wamma akwakwasizza Bobby Yanga ye Museveni kyayita okumukasasanya kalebule n'okumuleebula n'amajege n'atamanya nti empisa ze obubbibwe engalo ze mpanvu byebiri mu kumuleebula olunaku luno olwaliro naye Museveni nkuwa kawuningi akasemba sasula abaana b'e Somalia ssente zaabwe ze nkubuulidde bino byetwogera babiraba ate ka nkubuulire abantu balowooza nti bebakkuuma bebasinga okutulaba naye lwakuba tebasobola kwogera nti ayogera bulungi akyogererewa kitegeeza tuli representing obulumi bwabwe ffe mizindalo gyabwe sasula abaana akasente kaabwe ng'embwa tennaluma mmwanyi muntambulizeeko vidiyo eno nzizeyo waffe butambala ku nkuzi ya mulimu ki abana Uganda banange olambugamba ki amanya n'eddoboozi yenzera nzikopolo wa magye ga Uganda UPDF nyaga muntambulize obubaka buno butuuke ku Pulezidenti Museveni ya nze ndi musirikale nga bwembagambye naye mbona bona gye tubonabonamu gye tuyitamu fena twekwasa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni tuwabulwa kubanga ye kamanda in chief n'embeera yaffe agimanyi okusingira ddala ekituluma ngaffe abasirikale ba Uganda ffe abaana bava Somalia batutwala Somalia n'otoba omwaka mulamba n'ogutoba kubeera kutoba tusiiba musana gwa Somalia twetuse bodehama twetuse buli kimu tukube embundu abafano bafa abasigadde mukama Katonda wa watu kwatidde kontukuta Uganda mirembe naye kituluma esente zaffe tubazitusasula sente zaffe tubatusasula ebikoromo bijja kutta Pulezidenti waffe nga ate tukyamwagala Pulezidenti Museveni olumwe olukuwa ebikoromo by'abaana bava Uganda abagabo otwala Somalia ntutobe omwaka mulamba ntuvayenge n'esente kawunti kuli ntutoba okutoba kuli kuwulira nga bw'omanya ensi ya Somalia omusana gutwokya tulumbe bodama tukube embundu abafa ne bafa emisaayi gy'abanaffe ntugyetika ntwetika mayiti z'abanaffe abasigadde okukoma ono akasente kaffe nga tukali ku kawunti nze nava Somalia omwezi gw'okuna ku sente zenyini okufuna Somalia bampako ekitundu nakati ekitundu ekirala sinaba kukifuna waliwo abaana bavaayo mu gw'omwenda nakati bafuna n'ekikumi waliyo abavuddeyo mu Desemba nimbasiibula juuzi singa wali nga tubalina wadde n'ekikumi kati ffe Somalia tukolera ki nimulya n'esente z'abaana bafiiridde Somalia nimulya esente z'amayita abaana bafiiridde Somalia tubasasulwa tuwulire esente simanyi nti simanyi muzitwala mu luguudo olukola Congo kati oluguudo lwa Congo nze lunyambe kisinga mukola esente zaffe nemuzikozesa enguudo zawa neze Uganda nkimanyi ng'omwana wange ayinza kuganyirwamu muzitwala Congo Pulezidenti Museveni
bonobo food oja kufa ngo food ebikolo mu byabana botwara Somalia nemzimu jabana bafira Somalia nubatasasirwa family zawe abana babwe nabasiganga babona abona the sente za famu zikwata muziko zisebyamu President Museveni ebikolo mu byabana bava Somalia byetukolomera kubanga tichimanyi gwo bikola gwo semba yo gwenamba emu e sente za fozi manyi gwe kamandi mchifu gwo sarawo nakati wosala ntabana bavude Somalia bona basasugwe rumu batusasura kamandi mchifu afe oja kufa ne twali kigenda kuta bikolo mu byabana bava Somalia byigenda kuta baba vakwani kubikoro mu bino bya bana abarwanire ntebe iyo fetu turu ku ntebe iyo era fetu 10 emyaka niyo ja kufa ngo fude ebikoro mu bya bana abava Somalia President Museveni twagara twagara ogende kufa ngo ngebikoro mu bya bikuse moza chimunte ebikoro mu byaka munyo tibita nkoko zibita nte bikoro mu byenkoko tibita kamunye zibita ezitafa ziragawa kamane nchifu afi go sarawo buli kimu kyonna omuntu okuva Somalia notuka wano ngomaze mwaka mulamba ngotoba gatoyi na sente zofunye families afizira mko wana mwana can you imagine juzi batongera omusara okuva ku mitwara ana government ya tuongera okuva ku mitwara ana mpaka kakade kamune ekitundu numuzi kwa hata numuzi kwa sebi ya mwe feturuba siru mtambuli za kaude yuka nukatuke President Museveni sagara afa agende kufo mbintu vya chisuru nge mzu mjawa na wafira Somalia jejimu sene vikoro mwe vya fabara rabara mwa abariko